ne mukola mutya ne mutuvuma. Kino ekisanya kyakubiri ekya madamu RDC Sarah Kiyimba ajja kubakwata omukwomu babanyweza vi. Abasajja bampuuga bo balina bannuupu bavumaganya gavumenti yaffe ne bagivumaganya era kati kakodyo kabadde aleeseera okuddamu okugivumaganya. Gavumenti ya Museveni etutamye, abantu batunda emirimu, gavumenti etutamye era balina ebigendererwa byabwe. Oyo oba tumanyi oyo mbategeredde ntegeredde abali wengutumera akaayi mwatutama naye mbeere beegendereza bannange mbakubira omulanga mbeere beegendereza. Saala ali mu kisanja kyakubiri ate waali ate akyaliwo era waali mumwegendereze bannange mwegendereze. Oyo IPROMAX yenyi bannange era kanve ku simu kubire muyozeyoze kamukubire mwegayirire akwate buli wa muli wanguzi yenna neyabba ekikwaso neyamukwate neyabba peni mu ofiisi amukwate. Madamu swa bulungi weebale okukola mulimu ogw'olwaleero okutte abaganda ne bayita eggege. Madamu okutte eggege erirya lya corruption banyweze kati town simanyi service abagita batya akagaba emirimu akuuka mazzi naye madamu mpulidde ku mawulire bagamba alagidde olukiiko service commission lwonna luyibwe era balonde olulala obaka ye banagana tulonda nga president olagidde bakwatire ddala banyweze ayi abanange. Wabula omulimu ogukozi olwaleero yongeramu amaanyi neyabba ekikwaso mukwate neyabba peni mukwate neyabba ebitabo mukwate neyabba langi mukwate neyabba ebyuma by'olukindo mukwate komera lijjule bannange twandi. Wabula kino ekisanja okitandise n'amaanyi olaba okutta akasajja ako okukoze omulimu